kwaniriza nate kati gano ge mawulire gaffe mu bujjuvu ogakutuusaako nze Rose Kigongo Ssemwanga. Ag'olwaleero tugatandise n'ebyokuziika abadde omulamuzi wa kkooti ensukkulu mu Stella Arch Amoko. Bizemu ebyokumuzika bizemu Kigoye Wezinge oluvannyuma lw'abamulekwa okuddukira mu kkooti nga bawakanya ekya Ambassador James Amoko okumuziika mu district eye Adjumani. Mu kiseera kino omubiri gw'omugenzi Arch guddiziddwa aba A+ okutuusa nga kkooti esazeewo. Okuziika abadde omulamuzi wa kkooti ensukkulu mu Stella Arch Amoko okubadde kusuubirwa okubaayo enkya ku lwokutaano kwongezeddwayo. Okusinza ku mwogezi w'essigaddamuzi Jameson Kalemani, kwongezeddwayo olw'ensonga eziteeberekezi basuseeko era olunaku omugenzi Arch lw'anaziikibwa lujja kutegeezebwa eggwanga. Kino kivudde ku butakkaanya mu famire ku w'omugenzi w'alina okuziikibwa nga bba Ambassador James Idula Amoko agamba nti mukyala we waakuziikibwa Adjumani. Gyasibuka ate famire y'omulamuzi egamba nti omugenzi yalaama ku muziika kumpi ne kitaawe Nebbi. Okuziika kubadde kwa nkya olw'okutaano naye wakyaliwo obutakkaanya bwa famirizi, famire gy'azaalibwamu ne famire gye yafumbirwamu okulaba weewe bagenda okumugalamiza. Kati ekyo kireeteddwa okwongezaayo okuziika okutuuka famire eweze n'abanga zikaanya awanaaziikibwa. Olw'embeera eno omubiri gw'omugenzi gwasuziddwa ku palamenti era nga ab'enganda n'emikwano gye baasuze ku makya gutwaliddwa mu maka ga A+ Funeral Services gye guba gukuumibwa okutuusa ng'enjuyi zonna zituuse ku nzikiriziganya. Omubaka omukyalo wa Terego District Rose Obiga ategeeza ng'omugenzi bw'abadde omuntu omulungi era atazzikawo, kyokka alaze ennaku olw'enkaayana ezigenda mu maaso n'ategeeza nga bwesaana okuwakadde zijja kutereera. It's unfortunate that there is this kind of conflict, but it is expected for a person of her caliber. It is expected, and honestly, the whole situation will be sorted out. I want to say, let relatives stay calm, both parties stay calm, come to their consciousness that what they are doing is not going to help anyone but disturb the soul of my dear sister. Kyokka baba n'abomugenzi be yazaala nga tanafumbirwamuko abasatu baddukidde mu kkooti nga bawakanya ekyamuko okuziika nnyabo mu Adjumani nga baagala bamuziike Nebbi. Kati abaana b'omugenzi bagenze mu kkooti, tujja kulinda kkooti kyenaasalawo kye tugenda kuba nga tugoberera. Bagamba nti balina amaka ewaabwe Nebbi nnyabo ge yazimba nga gye baagala okumuziika. Ensonda zitegeezezza nti Arch alisa abaana basatu be yasooka okuzaala mu bufumbo bwe bwasooka oluvannyuma n'akwatagana na Ambassador Amoko wabula teyamuzaala mu mwana, y'ensonga lwaki yalaama okumuziika ewa kitaawe. Omulamuzi Arch yafa wiiki ewedde ku lw'omukaaga mu ddwaliro e Nakasero gye yajjanjabibwa endwadde okuli ekibumba ne puleesa. Shamshad Nalujja yakusakidde gule lino.